Tijja kuba kizimu okuleeta mu Luwero District omuntu atamanyi Luganda. Tijja kuba kizimu okulonda mu Nakaseke District omuntu atamanyi Luganda. Kakati owessaza lya Buganda ekimangaza ddi muli ki? Ensonga ziri bwe ziti kale omuntu yasoma wabawo ensonga. Kabaka yasooka yali yasoma. Kati abantu abasoma balungi nnyo okwonoona ebyali ebirungi. Kakuba ekyokulabirako Palamenti ya Uganda eya 95 yakola constitution ya 95 yalimu ababaka yali asinga okuba nga teyasoma yali weewuwe ne bakola constitution yonna bulungi nnyo naye okuva obwo ku bantu ng'eyali teyasoma yali wa SCPC otuuka kati bakakyusa emirundi 136 ku constitution ya Uganda naye ng'abaganda 8 abaakola constitution ya Uganda tekwaliwo yasoma tewali kye baali bakyusiza ntegerekeka nti abaganda 8 bwe baatuula ne baganda omuntu afugirwa mu nju oluggya olunyiriri omuntu banesiga oyagala bwe bwoba ow'eggwanga eddanda oyingira Buganda bakuyita Omuganda ggere bw'oyingira Buganda nga bakuyita Omuganda nakabala bw'ogiyingiramu nga bakuyita Omuganda wawu bw'oyingiramu nga bakuyita Omuganda ddala kati bo ne beesigaliza ekitibwa ky'okuba Abaganda tayongerwako kintu kirala okitegedde kakati abaganda bazimba ekintu kyabwe nga tebasoma abasoma mubakireese ate nze kambawo ekyokulabirako ne bakireese baabula obudde obunyonnyola abantu batekinakwatayo nze nali saasoma nze nalaama twalina kakalaamu ne mbagamba nze ebyobugagga byange byonna bya mukyala wange kubanga ndabeerako naye nga tetulina bantu lwasimbiwo abaana be nafuna oluvannyuma constitution egenza okwefuula pulezidenti agenza osaininga etteeka nga ebintu byonna bisigala bamulenamwalu yagabira bamuleko naye luli baali bakola constitution ng'omusika atwala ebitundu 6 ebitundu 4 ne bigabana namwalu n'abaana naze nakiraama ne constitution tanakikola ki n'abaganda ne bakiteekawo nti omwana w'omufu aba mulekwa ebyobugagga by'omufu giba myandu asigala agikumba aba nnamwana we nonga nti ate ebintu wabiwadde omusika kudiriki n'oyo omusika aba wannamwandu aba wannamwandu obirekedde mama wa nze nagamba abantu paka ne mbagaa nti ddi omuganda lwasobola okusikisa omwana we ng'omwana we azira nnyina ate gwasikidde tomuzira omuntu omutuufu okusikira omuntu alina kuba muzzukulu we kubanga tazira mukyala we aba mwami obadde osula ne mwami wo mu buliri negwe bakuwadde mwami we osula naye wenonga nti ate omwana gwotosobola sula naye nti ate yeyakusikidde kati nze era bizze ddi ng'abantu bamaze kusoma eri abaganda basikirwa ng'abaganda baabwe n'abazzukulu baabwe
abantu basomye byenfuna ne babitabula n'obusika bafunikira basikisa abaana baabwe ebyenfuna babitabula n'obusika obusika kirala emyanu kirala banange nyinze mu myaka naye muyinza okwongeramu kubanga abakuli Interview kamera zawe de kamanda Fangun. Bana yawa abagala flaga iyo mujikuwe swing shot flaga Fanguni Forest be swing shot flaga ya Fanguni Forest ka flaga kamwe kafunyo sika nokusirika Bwana gambe mbu bya kunyuma. Bikufana ni denge bya kunyuma. Yes, interview wedde. Interview wedde flag ya Fanguni Forest yiyo. Njibara gogu semba flag ya Fanguni Forest yiyo. Njibara gogu semba. Mwayabanja samira mu comment section bambi wa mikwano kati labuno angambe tereza kamera kisirugwe mvu minachi Ani ari ku kamera. Mani ya.
Thank you for watching. Yes, I was always a